Mageti Debula musuubuzi Debula naye munange yafuuka na mama nsanyuse emikwano gyange Mukama yeebazibwe bana nebaza Mukama olwekyo nebaza Mukama olw'abakyala bananga abakyala mwekubireko mu ngalo baanamu neyanjula nze Grace Ssemwogerere Kemirembe Mukama yeebazibwe Naalongo haleluya natambudde ne mutabanyi wange Nvuga Gerard Wubira ku bantu Mukama yeebazibwe nebaza Mukama abakyala mwebale kunyaniriza nga nze nsaanidde okubuulira ku lunaku lw'abakyala newankubadde ng'enjiri si y'abakyala bokka haleluya enjiri yaffe ffenna abooluganda nebaza Mukama nalokoka ndi muwala muto nnyo nalokoka ndi muwala muto nnyo myaka 15 kati nina emyaka 56 haleluya ndudde mu bulokole newankubadde nga byenkoze bingi si bya bulokole naye nga mwendudde Mukama yeebazibwe so nebaza Katonda naye era munange effujjo lyonna nga ndikolera muli sifulumye bweru Mukama yeebazibwe naye nebaza Mukama mu bufumbo nfumbye kati mpeze emyaka 2 n'omusuubi okwo katono naye era gyendi erinnya lya Mukama lyebazibwe nebaza ekisa kya Katonda so ngenda kuweereza mu bufunze naye munyambe ekitabo ekya Yakobo ate kati munsomere tolaba Yakobo essula 1 olunya 22 nina ekintu mu ntobo y'omutima gwange naye n'ekibuuzo nze nga nina ekibuuzo mu mutima gwange lwaki abantu benyimirira nabo bayitamu nensabira abantu ne baweebwa omukisa naye nga nze nesikufuna n'olabanga kwegamba oyimirira n'abantu Mukama n'abakolera gwe takukoledde najjo nakivumbula luvannyuma oba nakizuula luvannyuma nga nze ekigambo kyeŋŋamba abalala nze sikikola Yakobo essula 1 olunya 22 mukwano gwange wabeewansomera Yakobo essula 1 olunya 22 agambe naye mubeere bakozi ba kigambo so si bawulize buwulizi nga mwerimbalimba Bayibuli egambye tubeere bakozi ba kigambo nse nga mbuulira ekigambo nnyo ndi mubuulizi naye ng'ekigambo abalala gw'obabuulira ne bagenda mu maaso gw'obabuulira ogenda okusanga nga babuulira enjiri ogenda okusanga nga be bawaayo basasula ekimu eky'ekkumi wabula gw'okola gwa kubuulira banno mwana wange ne bakola kyo bagambye okutuusa Mukama lwe yaŋŋamba nti Kemirembe yampa Matayo soma Matayo mwana gwe yampa Matayo eyo yange ne mu kyaki gye tusumba bannange nva mu kanisa bagiyita Union Miracle Center eri Entebbe awo ekitala ku luguudo olupya wendi ne mwami Ssemwogerere eyo ngambye Matayo 23 mukazi olunyira olusooka Matayo essula 23 olunyiri olusooka awo Yesu n'ayogera n'ebibiina n'abayigirizwa be ng'agamba nti abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya Musa kale ebigambo byonna bye babagamba mubikole mubikwate naye temukolanga bo bwe bakola kubanga boogera naye tebakola era basiba emigugu egizitowa egiteetikika bagitikka abantu ku bibegabega naye bo bennyini tebaagala kuginyeenyaako n'engalo yaabwe ekyo ekyawandiikibwa Mukama yakimpa nze mu bantu ababuulira obutuukirivu ndimo nina gye nali nva okuweereza eyo ebusoga
kati netuuka sawa 6 ogw'ekiro abaana babadde bazanya wano omuzanyo nendabira ddala maka gange kati we natuuka ekiro eri gyenva okuweereza abandaba nga assistant Holy Spirit Mukama yeebazibwe natuuka kiro nesanga muwala wange Kisaakye ng'abaana yabeebasiza baanaabye nga bukyali ne beddugaza nayiti bazambadde nga bukyali ne ziddugala nenyingirawo. Abooluganda okusinziira ku bbanga lyemaze mu bulokozi singa nali nkola ekigambo kya Katonda singa ndi wala naye mbadde mu bulokole ebbanga ddene. Victoria nagijoininga 9 nga bakava ku shamani nenzija erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kemirembe singa nali ntambula bulungi singa ndi wala naye ndudde mu bulokole buno bulokole bw'okwogera obwogezi n'oyamba abantu naye nga gwe toyambibwa. Mwami Ssemwogerere yampasa ndi musumba naye mu mwaka gumu obulokole bwali bumulemye kubanga yampasa alaba nti gwawasiza n'awummula naye nga ndi katulako ebisebuka. Abooluganda ndi ku lutalo lw'okukyuka njagala munyambeko eyo. Abaana bano bategeswa omutwe mulungi gw'omukyalo ono omusunamu ate si gwe ngenda kwogera ku bulamu bwange baanammwe ntegedde ngenda kwogera ku bulamu bwange tebubadde bwangu ndi ku lutalo lw'okukyuka. Nsaba Mukama atuwe ekisa nga yigyoli balaba Yesu. Nkugambye nti mu mwaka gumu Mwami Ssemwogerere obulokole bwali bumulemye. Ndi mubuulizi nga bwe mba ntuusa abaana balaba emmotoka ng'etuuse naga nti mami wuuyo buli muntu yeewonge mu musaayi gwa Yesu. Ate era olutuuka n'obuuzaayo omwana omu n'omubuuza nti ali walake banene bagamba taliiwo kwanza ayogedde gw'obojja banene bamugamba bayise gwe naye genda ng'oyita omusaayi okulaba ngaze ayita omusaayi ayogera naawe mbagambye emyaka gyange. Abooluganda ndi musumba nsumba n'omwami wange nga sinasumba naye nali musumba naye teri kintu kirumu okubeera nga oli muweereza atakyuse kibi nnyo. Kati Mukama yampa ekyawandiikibwa ekyo n'aŋŋamba ng'abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya Musa wabula babuulira ekigambo ate nga tebakikola. Bo batikka emigugu ne bagiteeka ku bantu naye bo tebaagala kuginyeenyaako. Olwaleero kyuko ŋŋambira oyo akuliranye nti enjiri ya mudomo giveeko nkwegayo. So mbadde mbawa obujulizi nti nagenda Bugiri nenkomawo kiro esanga nga balongo beebase nempita omuwala abalera gwe Kisaakye nemubuuza lwaki abaana bange beebase nga tebanaabye. Namba 2 lwaki engoye zebasiibyemu. Abooluganda nga mbadiddeko emabega obulamu bwange Kemirembe senderanga mu bulokozi naye banange tempa okuvaako waya obusungu bunjiridde amafuta mwanange okunoonya amafuta si kyangu naye gayiwa n'eddakiika tewera. Kati mulimu embala gy'osobola okusanga mu bulamu bwo n'ogibuusa amaaso ate bwenkubuuza ddamu bulungi anaamanya omusota ŋŋamba sineeke ogimanyi okimanyi nti omusota guzaala anaasanga ng'omusota gwazadde n'ojjako akaana kubanga kanyiridde kala n'okatwala nga bw'otasobola kutwala kaana k'akasota kubanga kakula. Ekintu ky'ogayalirira mu bulamu bwo sitaani mwereere nagayalirira okwekolamu omulimu amaka ne gampita mu ngalo mu mwaka gumu gali gafudde nensigala nga nkuba mizimu gimenye maka gange. Oluvannyuma lw'ekisiibo Mukama n'aŋŋamba Kemirembe tewali muzimu gumenye maka go naye akamu ako gwe muzimu gw'obufumbo bwo. Nsaba Katonda tuwe ekisa. Enjiri si y'abakyala bokka y'abaana ba Katonda. Tereera nkwegayiridde mu linnya lya Yesu. Gamba konti aleluya.
bwenasanga nga abaana beebase n'entabukira omuwala abaleera ne mugamba kisaakye njagala amazzi agokya n'aganyogoga njagala mpa akadomola k'abaana bange akabeeramu amazzi gaabwe ne mugamba njagala tawero njagala ndeetera wano nayitiza abaana bange mpa paasi mpa amazzi bananga omwana w'abandi abooluganda naboggolera omwana eyaleranga abaana bange n'alwala omutima kisaakye yali afudde byonna nga bwe nabimusaba omwoyo wa Mukama n'anyamba n'ankwata nanga nti situka obyewe nangamba Kemirembe oli muweereza wange naye oganye okukyuka nangamba okimanyi nti n'oyo gw'okyunga yazaalibwa nga bawazaala abaana bo nangamba Kemirembe Katonda ankoze anyambye mwami Ssemwogerere yadduka lw'amumwa amafuta n'ebikolo by'omuntu byanjawulo genda okole ku mbala wetunuulire ntya Katonda tuyina abantu bangi kati abantu bangi bajja mu kyakyo bweda bagamba omwana oyo abaana be bamulabyeko kakati naawe Katonda ayina gyakuteeka eyo Yesu gyagenda okulabisibwa mwanange kola ku mbala ate okoleko ogwo omumwa gambako nti aleluya naawe kuliko ogwo omumwa nyamba buyambi ate kati Musumba nina ekintu kye ŋŋenze nga nsuula mu bulamu bwange ndi ku lutalo lw'okukyuka navumbula eddagala erikyusa baliyita kunoonya Mukama Kemirembe ennoonya Mukama naye buli lw'osemberera Katonda waliwo mwanange omusajja Isaaya bwe yasisinkana Katonda yasooka kuddiringana mimwe agambako nti aleluya kati nsabe eyo gy'oli okusinziira ku mbeera ezikwetoolodde ne bwoba oyina omuze gwonna teri muze gusobola kulemerera Katonda ng'obadde omusemberera nako kayingidde tuli ku lutalo no tuli ku lutalo nyamba buyambe eyo gy'okolera togayalirira akaze tokabuusa maaso amaka ganfaako lwamumwa obuweereza ne bumpita mu ngalo abantu bajja mu kyaki banange mami gyali twali twakatandika ekkanisa ndowooza mu myaka 2-3 olunga nvuma buli kiramu kyonna bonna nabavuma mwami Ssemwogerere nangamba nti nalongo ogenda okuweereza wali oyimiridde mu kibiina ng'owulira oweebuuka bonna wabavumyevumye kati onoonya n'enjiri yo wegayiridde munango gwe Yesu wa katundu gy'obeera kyokongambira oyo akuliranya kubanga sigwa mulezi mungambire nti owooluganda gwe Yesu weeyo okwane ng'okimanyi nti gwe Yesu waawa aleluya mwami Ssemwogerere yali yakogga lwamumwa Mukama yeebazibwe mulimu ebintu byempulira mu bulamu bw'owulire ng'oswala ng'okola ki eyo gy'oli tunuulira n'egyo emikwano gy'oyina egitalina ne gikikutwala kwegyo emyaka oli mu luddo waliwo kyessuka ku luddo waliwo eno betingi taata betingi n'abaana balemeddwa okusoma lwa betingi nawe ŋŋambira oyo akuliranye nti oyo omukazi agambye nti kola ku mbala nkwegayiridde abooluganda anwanyisa gino ekintu okimanyi nti tuyina emikwano giringa essanja ntera kukibuulirako kalakita emikwano giringa essanja kyoyita essanja ziba zaali ndagala tegedde kati bw'otasalira kitooke kino lino essanja linywa ettooke ligenda okuteekako akatooke ne liteekako akanyaala naye ng'obuzibu bwava ku ki
kyuka oŋŋambira oyo akuliraanye nti mu bulamu bwo mulimu abantu weetaaga okuta osobola okubaako wootuuka, kubanga abamu bakunywa bunyo. Naako kayingidde singa katooli wala naye ako akantu konyooma, oliko emikwano tekikuzimba buli mbuuzo byonna. Emikwano egyo gikulemeseza okunoonya Katonda, gikulemeseza okusoma Bayibuli, gikulemeseza okukula mu Katonda. Mbuulizo yakuliraanye naye ng'olabika ng'eyalokoka edda, kiki ekyakubaako? Kambako nti aleluuya. Olabika ng'eyalokoka edda naye waliwo obuzibu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mulimu ebintu by'ogenda nga weenoonya. Waliwo ekyawandiikibwa kiri mu kitabo ekya Yuda. Yuda ali eri ku kubikulirwa. Yuda 1:16 oba eriko emu simanyi. Eyo. Nibaza Katonda, mwana gwe nsaba Mukama atuwe ekisa. Ndabe nti obaako eddaala ly'otwala omwaka guno, bannange nagwo togwokya. Nagwo takola ki? Guno si gwakwokya, gwakukola ove ku ddaala ogende ku ddaala eddala. Yenjogedde kayingidde? Okay. Yuda essula 1 olunyiriri olw'16 soma mu yange, yeeyo gye bawadde n'Omusumba. Akanyira ke 16 okalaba, kati soma bulungi mpola ng'osimba amannya. Yuda essula 1 olunyiriri olw'16 agambe abo beemulugunya beemulugunya. Egyo gye mikwano gye. Abo beemulugunya beebanyiiga abatambula ng'okwegomba kwabwe bwe kuli. Abakola ki? Abatambula ng'okwegomba kwabwe bwe kuli. Era aboogerera waggulu ebigambo by'okwewaana. Ebigambo eby'okwewaana. Era olaba basaama abantu ekitiibwa nga balina kye babaagalako. Kati gye mikwano gy'olina kubanga bakukuula. Kyuka oŋŋambira oyo akuliraanye nti gw'otambula naye olina kyakwongerako oba nedda. Laba bw'otunula bannange. Alina kyakwongerako. Naye gw'olina emikwano n'aganoonya Mukama gaabula n'agakuŋŋaana gaabula. Abooluganda okwogera ekigambo kino saalokose eggulo, ndudde mu bulokole. So bwe mba nga ndi mu kkanisa ya kitange mundeke, si kyekyo? Okay. Kati ŋŋambira oyo akuliraanye nti ku mulundi guno okatereera mu bulokole. Mugambe naawe gwe wamuleese. Tereera. Oyina emikwano egitalina gye kikutwala. Oli mu mboozi, oyogedda, kola ne by'otateekeddwa, ate nga byenjogedde kayingira. Ofaayo kankuwa ennyiriri. Omanyi twakula ewaffe nga ennyiriri ku Victoria Mundeeba, ennyiriri. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Oyina emikwano egikwagalako ebintu naye nga tegikwagala. Ate gye mikwano gyo. Omulabe w'obutuukirivu yakunoonya n'akubulwa n'akuzizika. Emikwano emiyaayi bw'akubulwa akweyungako. Singa kati oli wala, nze nkugambe nalokoka dda. Olwabooza ndi mwana muto olw'okwefuula omuto. Mukama yeebazibwe. Ku mulundi guno gwokka mu linnya lya Mukama waffe Yesu tereera. Wabeerewo ebintu by'otandika okugenda n'ogamba nedda. Abaana babadde batugamba bano bye bawulidde mu konferensi y'abakyala. Kati neebaza Mukama ate mwebale kundeeta. Kati tukwasize wamu ffenna ng'abaana ba Katonda tukyuke. Si kyekyo? Tukyuke. Wabeerewo ebintu by'ogenda. Musumba nali nnemye.
naye Katonda n'anyambaza ekintu ekyokumunoonya. Nsoma nnyo Bayibuli nnyo, nsoma nnyo Bayibuli, emikwano gyagenda gifa be nabeerangamu ndi mu mboozi ezitakwatagana, naye buli lw'otandika okusemberera Katonda kiringa zino enswera z'ewaffe Mwankole, buli lw'okama amatango gateeka mu ntama eno, bw'oyagala okugoba enswera entama ogiteeka ku kyoto, teri nswera epaakinga. Kati buli lw'obeera nga oyina akadde akasoma Bayibuli, ng'oyina akadde nga weegulira ebbanga n'olowooza ku Katonda n'osaba n'onoonya Mukama, mwana gwe waliwo abantu abagenda okukuviira nga tobagobye. Obulamu bwange bugenze bukyuka. Ekibukyusiza kubeera nti ndi kumpi ne Katonda. Buluganda nkola nnyo, ndi mulimi, ndi mulunzi, ate ndi paasita. Kategedde bulungi, so siina budde bwakonoona. Ngambira oyo akuliraanye naye olabika walokoka dda. Zibu. Haleluya. Mulimu ebintu bye mpulira mu bulamu bwo, weeyawulire Katonda. Okukyuka kwange nkyuse kubanga ensobi zange nnyingi nzitegeredde mu kubeerawo kwa Mukama. Buli lw'osemberera Katonda wayina agazeezeza. Omusajja bwe yagenda okumegana ne Katonda, yagenda okudda nga n'entambula ekyuse. Gambako nti haleluya. Mulimu ebintu mu bulamu bwo nga mwana wange ne bw'oli bw'ofaanana otya. Oyinza okuba nga bulina wano naye ng'osiyaga. Oyinza okuba ng'okola masturbation, ekikulu kya byonna ne bw'olikola ki, waliwo ekintu ekitasobola kukuvaako n'amaanyi ga mmere. Naako kayingidde. Amaanyi g'emmere tosobola. Nze okukyuka kwange n'okulekerawo okuyomba kwegamba nagezaako byagaana. Ekisana kifunira mu kunoonya Mukama. Nfuna akadde n'entuula, ate budde bwa kiro nga nze nemaze okwebaka nzuukuse n'endowooza ku Katonda n'engwa mu maaso ge ne mugamba guno omuze guno. Bameka ng'ogamba nti Musumba mpulidde. Byenjogedde kayingidde. Ne begaba amaka, ne baba abaana, ne bw'ekkanisa wetwogerera abalogologo ab'ebweru, abasamize n'abalogo bagenda batulemererwa. Kati olutalo liri munda. Abaana ba Katonda ffe tweruma ffekka. Sitegedde nti muntegedde. Kati twetaaga kunoonya Katonda, naddala kati ffe tuli Entebbe. Tuli ku byoto bya Buganda bya Lubaale atabangawo. Kati tubisobola okusinziira ku background yo tolina kyosobola. Nkulagirira kanziremu. Tosobola okusinziira ku background yo maama taata. Abawasiza batono, abafumbiddwa batono, ne gy'ofumbiddwa oba gy'owasiza nawe si wangu. Kati mu maanyi ag'emmere tosobola. Kyuko ngambira oyo akulya ne singa kati oli wala. Soma Yobu 5. Eno munange ogenda kunoonya Katonda, ate nga bw'okola bw'onyiikira. Sikugamba Musumba, ndowooza ebyokukola mbireke totawaana. Ojja kukola nnyo ate onoonye nnyo Mukama. Weekuumire mu mwoyo. Weekuumire mu ki? Mwoyo. Ndi mu kitabo ekya Yobu. Yobu 5. Olunyiriri. Ezo nnyiriri waliwo yaze n'angamba nti Musumba omwana wange anywa enjaga, Musumba omwana wange bintuntu byakola, Musumba omwana ayagala nakunkwatira mu nnyumba n'emusindika ewa dokita. Wona ali mu Yobu 5. Yobu 5 olunyiriri olw'omunaana agambye bw'ati mwana gwe. Yobu essula 5 olunyiriri olw'omunaana agambe singa nze ggwe nandinoonyeza Katonda oyo, era oyo gwe nandyanjulidde ensonga yange. Agambe singa nze ggwe. Soma 8. Essula 8 olunyiriri olw'okutaano mwana gwe. Yobu essula 8 olunyiriri olw'okutaano agambye bw'ati bw'onokkiriza okunoonyeza ddala Katonda okusinziira ku mbeera n'embala yonna gye twakulira naddala. Oluganda nze waffe tuli balaalo. Nafumbirwa omusajja Omuganda ate nga w'e Masaka. Walugave nnyo.
embala z'abalaalo n'abanyankole terina we bikwataganira. Buli ggwanga lirina embala yayo, n'ewa Katonda waliyo embala. Oyagala okukyuka otuukire ku kigera ky'obwakatonda nga owangula ebibadde bikuwangula, noonya Mukama akuwa embala y'obwakatonda. Naako kayingidde. Agambye bw'ati, bw'onokkiriza okunoonyeza ddala Katonda. Yobu 8:5. Bw'onokkiriza okunoonyeza ddala Katonda, ne weegayirira omuyinza w'ebintu byonna, n'oba omulongoofu era ow'amazima, ate n'oba mulongoofu ate ng'oli w'amazima, taaleme kusituka n'akuyamba. Katonda taaleme kusituka n'akuyamba. N'addamu okuwa amakaago omukisa. Agambye singa nze ggwe n'alibadde nnoonya Katonda, sinziira ku munnange ekyolaba mu bulamu bwo n'abaana b'ozadde. Wabweru wano bw'oba nga toli musomi wa Bayibuli nga tosobola kunoonya Katonda, toyitawo. Abantu be tukola nabo balogo bazibu, ate gw'oli munafu. Nziremu owulira tewaliyombye, owulira nga tewali kyaye muntu oyo, owulira nga tewalikoze ekintu ekyo, naye toyina maanyi gakita. Kata amaanyi agasobola okukuyamba okuleka omuzoogo, genda mu Bayibuli, tandika okwemanyiza mpola mpola. Tutandike mpola. Utandika okugamba naye nawulidde nti batuula wali ne banoonya Mukama. Bamunoonya batya? Gwe funa akadde ne bw'otuula eddakiika 4 ne bw'eddakiika 3. Mu buntu toyina maanyi gakukaleka muzoogo, tokisoboka. Kati ani yamponya okuyombako emirembe? Siyomba. Naye gwe okwogera bulungi ne mwami Ssemwogerere, ne bwe mba nga alina kyakoze ne mpulira nga gyensiiyika nsirika, naye ne mulinda ddako nga obusungu buwoza okusinziira ku Zabbuli. Soma Zabbuli 4. Nayiga amaanyi ngajjawa gasobola okugumira obutwa obwa buli ngeri. Mu biseera ebyo waliwo omwana yaŋŋamba, mami, naloose ekirooto ng'emizimu gy'ekika gye wagoba gyonna gyakomyewo naye giri mu kiyungu. Giri mu ki? Sitegedde ntontegedde. Giri mu ki? Tuyina ebiyungu 2, ekifumba emmere yaffe n'ekya jeno. Kyaki yaffe mu biseera ebyo Muzeeyi Kanja bwe yajja twagikolakola, kati twagiddamu bo, twabazimbi bali mu 8. Abantu bangi. Kaakati omwana amala okuŋŋamba ekirooto ekyo n'ekitwala for granted. Kaakati mba mpita ku kiyungu ekyo eky'abantu abangi, ngenda okulaba buno tinshenjeera obwo nga ngenda okuyingira mu kiyungu Katonda wange ng'ebijanjaalo babifumba ne babikwatakwatamu, oba tebabibugumya, ne babiyiwa mu kasonda entutuli eti, nensangako akawunga olunaku lumu kira 5 ziggwawo. Bali bakola ez'akawunga, bafumba akawunga bwe katakwata ne bateekamu amazzi kwegamba ne katakwata bulungi, bakasena ne bakasuula kubanga emmere weeri, ne bafumba akapya. Njagala otegeere Kemirembe ne zino owaya ezange ezensabira obusabizi okulaba nga nsisinkanye emmere gye baayiwa, bagenda bongerako n'ebijanjaalo. Naye sitegedde nti muntegedde nammwe, muntegedde abooluganda. Kati naawe yambala engatto zange tuyingire. Otegedde? Mba ntuuse ku kawunga kagulina akalala kafuuka bbulaaka, bakabiseeko essaaniiko, n'ebbali waliwo ebijanjaalo. Eddoboozi ne liŋŋamba, emyoyo wano we gikulindidde. N'enfuluma ng'embwa sisinkanye engo. Amafuta okuganoonya si kyangu, naye Lusifa yanteeza akawunga. Ŋŋambira oyo akuliranye nti naye nkubuulire, naawe weetaaga kunoonya Mukama.
kati nyingira bona nabawa emirembe saagala kwogera kubanga ne Katonda abamanyi naye nga mpulira nsiriira. Omanyi waliwo ekyawandiikibwa, soma Zabbuli ngambye ennyanya anti temwagala ddagala neyanziza. Zabbuli essuula 4 olunyiro olwokuna agambye bwe munyiiga bw'onyiiga nga zivuddeko temwonoona, toyonoona. musiriikirire mufumiitirize mu mitima gyammwe ku bitanda byammwe, muweeye ssaddaaka ezisaanira nga toyogedde. Kati Kemirembe yali ayomba ne bwe ziba zitadde nenfuna ekinyiizizza. Nsooka kusiriikirira ekigambo ky'oyogera nga wawoze tekyenkana ky'oyogerera ngaawo mukategedde ako so nsiriikirira we tugenda okumugambira ekintu mba amanda gaweddemu ne mugamba sheri kino ekintu nga tulifeka kino ekintu kinyiiza tokiddamu. Owulira gundi gyendeese kizibu okuyomba ate muwa akadde. Bwe mala okumugamba sheri kino ekintu kinyiiza wakikoze naye saakyagadde, muviira afune akadde alowooze ku kyemugambye. Muntegedde bulungi? Olw'okuba namugambye bulungi osanga asiriikiridde. N'alyoka ŋŋamba ekyakinkoza kino ate ogenda okulaba nga kyayogedde ekituufu naye lwakuba namugambidde naye sitegedde. Bameka nga byenjogedde waliwo akayingidde naawe. Mala kusiriikirira toyogera mangu. Gambako nti aleluuya. Ekyo nakijja mu kunoonya Mukama. Kyokuŋŋambira oyo akulirayo naawe ezo owaya zeetaaga Mukama. Bano abaana be tuzaala bw'otanoonya Katonda ositula ekintu n'okimukuba. Erinnya lya so Mukama yeebazibwe. Mulimu ebintu ebikwetoolodde. Edda waliwo ekintu naye nga bano abantu abatutambulirako ogenda okusanga nga mwanange amanyi n'okuggalawo n'amala n'omwezi mulamba nga taliyo, nga yagenze kwewonga mwejja emyoyo, naye gwe toyina nakadde k'osobola okutuula mu maaso ga Mukama n'omugamba nedda, kino ekintu kinsuseeko kaŋŋende mu maaso ga Mukama mpa amaanyi agayitawo. Kati munnange eddagala eryo lye lisinze okunyamba. Zino waya nzikuumira ku muliro, zikuumira ku muliro amakasi mangu okusinziira ku background yange. Tuli mu bantu be tusumba abatali bangu, buli ngeri yonna nga kineetaagisa okunoonya Mukama n'okulaba nga ofuna omulimu n'ebyokola n'obiraba ne bikwatikako. Weetaaga kubeera ne Mukama. Funa akadde tuula wansi noonya Katonda. Gambako nti aleluuya. Waliwo ekyawandiikibwa kisome mu eyo mukazi wa Mukama mwekiri ngero. Ndi ku lutalo lw'okukyuka. Kati njagala ogambe nti Omusumba Kemirembe yatuyigiriza afazaali teekako omutwe kukyuka. Kemirembe eyo weekuume. Tulwana lutalo lwa kukyuka. Ndi mu kitebe ky'engero 17:28. Nkugambye nti ndudde mu buweereza. Ndi musumba mukwano gwange ayimiridde wano. Ndi paasita alwana n'okukyuka ate gwe gwensumba. Engero 17:28 agambye bw'ati, era n'omusirusiru bw'asirika bamuyita w'amagezi, era bw'abunira emimwa gye bamulowooza nga mutegeevu. Kaakati nayiga ate abantu bawali bagamba bannange omukazi yakyuka ne bwe mba ntokota. Mutegedde
mpitawo nange mami waffe akomyewo naye ngaebiri wali sitegere nti ontegedde ebinyiiza buli lunaku tebibula naye nayiga okolanya omusiru bw'asirika wekolanye mpitawo nga atabirabye banange asanze ebintu nga biri bweru atanyega banange mami yakyuka nnyo naye nga mpulira zisamuka naye byenjogedde waliwo akayingideyingide nyensirika mala okukola ki naye kyemanye nti njogedde naawe byenjogedde waliwo akayingira ebisoomoozo tulina biyitirivu ate ndowooza omulabe yakiteekamu naye akasonso kwegamba ebinjiikira bingi naye buli kyebandeete empulira nga nsirira ate siteekeddwa kwogera ensirika kubanga ndi kyakulabirako gambako nti aleluuya kati eyo gy'osula eyo gy'okolera gwe tuyinayo atunda Yesu kati ebimu ogenda kusirikanga gambako nti aleluuya Mukama yeebazibwe byenjogedde omuwulira nga waliwo akayingirayingira tuli ku lutalo lw'okukyuka waliwo abantu bwogenda okuta ate mu magezi togenda n'omugamba nti nzize kwa nedda embeera zo zigenda kukyuka omuntu oyo gw'oli naye bw'aba takuzimba mute gambako nti aleluuya nasalawo Kemirembe okulaba nga nsobola okulaba nti noonya Mukama nsoma nnyo bayibuli soma bayibuli ate nga saagala kugisoma kubanga nina byengenda gisomera yange noonyamu ebyawandiikibwa byange nga byange neneekolamu omulimu nenkabirira Katonda okusinziira ku kigambo kyensomye Mukama yaŋŋamba nti nsiba emigugu gye sobola kwetika nenjiteeka ku bantu abalala kati nwana nnyo okulaba nga ntereera mwami Ssemwogerere abooluganda mwami wange anenyumiririzaamu kubanga nali muyombi nnyo ekiteetaagisa ate nga nina obusungu nnyo ewaffe nalundanga ente nnyo ndowooza n'emizimu gy'abalaalo gyankwatira muni naye Mukama ankozeemu omulimu kubanga ndi mukozi nnyo abooluganda naye noonya Mukama okusinziira ku bisoomoozo bineetoolodde bisomoozo bingi ate munange wange amafuta matono kyuko ngambiro yakuliranye nti okusinziira ku kyalengerezi akawujjo koyina akamafuta togenda nako omanyi okulaba nga ebisoomoozo yina biti ate nga amafuta agabeewangula tolina kendo olowooza bwe mba ngenda mwankole mu motoka nteekamu 1,000 oteekamu fulutanka okusinziira ku lugendo kati naawe olugendo lw'obufumbo olugendo lw'obuweereza mwoyo lw'emirimu gy'okola weetaaga amafuta gaalyo ako kayingidde weetaaga amafuta ezo waya bazinoonyeza Mukama amaka g'olimu ga Mukama abaana b'ozadde ba Mukama Katonda akunyambire gambako nti aleluya kubira Yesu mu ngalo nolwekyo ndi ku lutalo lw'okukyuka booluganda ate nga nayiga bayibuli egamba nti bw'onokkiriza okunoonyeza ddala Katonda n'okyuka n'ofuuka mutukuvu era omulongoofu Katonda taleme kukyuka taleme kusituka n'akuyamba n'addamu okuwa amaka g'omukisa kati bino bye bagamba abooluganda mutambule bulungi naye Katonda tojja kubisobola okutuusa nga otandise kunoonya Mukama buli lw'otandika okunoonya Katonda gusoma bayibuli soma bayibuli weeweeyo Katonda kyakugamba ky'oba okola onoonyeko Mukama osiibe nga musumba tanalangira kisiibo otuule wansi ku lw'amaka go mugambe Mukama nzize mu maaso go ku lw'abaana bange ku lw'emirimu Mukama nyamba mpa ekisa kipya mpa amafuta mapya gambako nti aleluuya ojja kulaba ng'obulamu bwo bw'omwoyo bugenda bukula olowooza emyaka mbeera w'amazima ate kyenkubuuza ddamu olowooza ebbanga lye tumaze nga twalokoka singa twali tunoonya Mukama ne tusoma bayibuli ne twewaayo okukuŋŋaana ne tuweereza Mukama n'omutima gwaffe gwonna ate nga tuli banyiikivu olowooza singa tutunula nga bwe tutunula
neetaaga kwewaayo ku mulundi guno gwokka, guno omwaka ogubuzayo emyezi 2 kwena nagwo taagala tugwokye ng'emirala betubadde tujookezza. Mukategede bulungi? Nyiikira tukuŋŋaane, waayo, weeweeyo, siga, yimirira mu buli ngeri yonna ku mulundi. Ate kankubula nsobola okuba nga njogera ebigambo bino naye nga nagiridde omuntu ogwo. Ku mulundi guno gwokka tereera nyamba. Sasula 1/10 kya Mukama. Sasula 1/10 kya Mukama. Tolya ssente ya Mukama. Ssente ze weewoze tebazitoolako 1/10, naye ssente eyo neekugwa mu ngalo, funa w'ogiteeka. Sasula 1/10. Katonda anenye omuli alimu okukunenyezaamu. Sitegedde nti ontegedde naawe. Ebyo njogedde waliwo akayingidde. Sasula 1/10. Bw'ofuna emitwalo 10 jako omutwalo. Bw'ofuna 5 jako 15,000. Ozireete mu maaso ga Mukama. Tebikukwatako. Taata wange oyo ali eyo mulaalo. Ente zagenda ne zifa, zonna ne zifa kirindi. Naye pasita we naŋŋamba kirabika kitaawo tasasula 1/10. Ne mugamba taata wange tasasula 1/10. Kye kireetedde ente 40 ne zifa. Pasita we naŋŋamba ente taziweera 1/10. Ne muyita ne mubuuza, muzeeyi, naŋŋamba wange. Ne mubuuza muli muti eyo? Turukubi. Ffe tuli bubi. Ne mubuuza kiki? Nyewe lwaki nalokoka? Ente zange zifudde, embuzi zifa, endiga zifa. Ne mubuuza osasula 1/10 kya Mukama? Nambuuza. Ne mugamba taata nkubuuziza osasula 1/10 kya Mukama? Nambuuza nkyoha 1/10 nkiwaani? Konze toyina pasita. Nambuuza Kalawudiya. Kakati Kalawudiya kasajja kampi kati naye nga kapasita ke. Nambuuza noyenda ngwa kye Kalawudiya? Ne mubuuza si pasita wo? Naŋŋamba nti kasita oli musumba kankikuwe. Ne mugamba nedda, Kalawudiya. Kati abamu gaana okuwa 1/10 kubanga onyooma pasita. Okimanyi nti oli mukube? Mukama yaŋŋambye ebigambo bibini Musumba. Ndiko emirembe kisinze naddala yayogeredde ku gundi yaffe eno. Ndiko emirembe obutamanya n'obunafu bye bikuleetedde okufaanana bw'oti. Obunafu mu Katonda, okwewaayo kutono n'obutamanya. Owooluganda nkwegayidde bw'obanga onookula sasula 1/10 kya Mukama mu linnya lya Yesu. Amaka gasobole okutaasibwa, abaana bataasibwe, bizinensi zitaasibwe. Kyokola kirabe omukisa. Sasula 1/10 kya Mukama. Nziremu nteekemu ne nnati endala. Bw'oba okufunya omulimu, esente ezisooka teziba zizo. Bw'oba onoogema omulimu ogwo kugunywererako. So si bino Nsumba bwe nfuna omulimu banaagakolako emyezi 2 ne bangoba. Omwezi ogusooka teguba gugu. Katonda yagenda okulaba ngene mume talina waafunira. Naako kayingidde. Ekibereberye kya Mukama, 1/10 kya Mukama. Sente bw'abanga bakongeddeko ne bagamba nti bakongedde ku musaala, ezisooka ezo ze bongeddeko ziba za Mukama. Musumba Kemirembe. Ate nebaza Katonda Musumba. Ndowooza abakyala be bandeese ne ddala be kati yategedde. Kati Musumba abooluganda. Kyuko ngambiro yakuliranye. Naye singa kato oli wala. Mugambe naawe gwe wamuleese. Kati tereera mu bulokole nkwegayiridde. Tereera mu bulokole. Abamu munange wange taata yanyoomanga akasumba ke ne muwaliriza ne mugamba noyira kukimuheereza ojja muwe 1/10 mba ndi awo nga yakisasuda nankubira essimu nogira ngo tunazumuha ne mubuuza ne mugamba nti wasasude 1/10 muhayire emitwalo 30 yamuwa emitwalo 3 nayongera mu kaduuka ke n'alyoka ngamba nomanya ngo sitanoga yayongeramu ebintu mu dduuka
namugamba muzeeyi sigenda kuddayo kukuwa yadde akantu bwe kati kubanga onyooma Katonda gwe yakuteeka mu maaso. Esente z'owadde Kalawudiya n'oba tozimuwadde ajja kubeera bulungi naye gojja kusiraana. Leka kunoonyereza sente gy'ozitadde. Sasula ekimu eky'ekkumi kya Mukama kasi tukituusa teweetaaga kumanya kirala. Naye sitegedde nti muntegedde nammwe. Gwe n'obeera mu bulokole nga wagubira muli. Taate abooluganda ntya Katonda nga bwe yanyooma paasita we yagula ettaka lya $9,000,000 naye ng'aguze empewo. Wewe nkwekayiridde Katonda si bonna bayite. Ate kyuka ongambira oyo akune naye gundi gwe tereera mu bulokole mugambe naawe. Tubonaabona bubonyibonyi. Tetusasula kimu kya 10. Mu bulokole tuyisa bivulu nedda naawe. Waliwo amateeka g'ekkanisa bw'omala okuyingira. Ekkanisa ziine ennono, ekkanisa ya Yesu emitendera. Mwe tuyita abooluganda n'otegeera nti kati maze okulokoka. Kyobudde olaba nti nkugeegayiridde emikwano gy'obadde oyina mingi genda ng'ogisalako mpola. Mulimu ekitagugasa. Ekyo nakyo mukiwulidde. Haleluya. Ate leka ku muntu kwogera kimu kya 10 nagandi ayagalako ntya Katonda ne bwoba tompadde nina amafuta mu motoka yange. Naye gojja kusiraana. Tereera. Sasula sente za Mukama. Gwejjemu guno omwoyo gw'okujjaana abaluganda. Yeye kyetagisa genda kugala ttaka nja kuleeta $1,000,000. N'okyusa ennamba. N'okola ki? Ate weeyama n'otatuukiriza Yesu nga lwaki baakukuba. Ziweeyamye ziweeyo. Sirina budde nja kibagambe ekyolulala. Lowooza asidde. Mukama yeebaze. Nuva eno n'olyoka otuuka eyo mu bukyaki bweyo ewammwe ye Busoga olwo ye Mwankola eyo. Obusanga bwana bwakuŋŋaanyiza ebikajjo byabwo. Abisemwe twaza kwombeka tugenda kuzimba wanga twaza kuguza ebintu ebi ne busitula empango yabwe ey'ebikajjo. Nohora abanze olya n'awanika omukono. Ogenda kuwaayo mbeka 5 mulundi 10. Kati bali mu kusonda n'olyoka owanika omukono ng'alimu amagezi. Banange abagenyi baffe banange ate si ekyo kyokka wanise n'omukono engalo n'olyoka oyogera ng'ategeera. Mwagala sente meka? Ekyo kyokka kimala. Bana akobye twenda sente meka? Engalo kwa nalyoka agamba twetaaga kakadde kamu mu $7,000. Nalyoka abuuza ng'alimu amagezi ani alina essimu eri registered. Eki registered mbuki ekyo ekitegeeza essimu empandiise. Banange engalo mukyala pasita yagirina. Bukya weeyama. Nakati akakanisa kaabakuba ebikajjo babirya wali balekedde ebikajjo byabwe. Nkwegayire tozanyira mu Yesu gambako nti aleluya. Nako kayingidde. Kati kyuko ngambiro yakulya naye nkubulire tereera. Tereera. Ayogera nawe ndudde mu bulokole. Nsanyidde mu bulokole ebbanga ddene. Mu kifo kya sente za Mukama okuzitwala mu kyaki. Nze nkolerera Kalule mu Kitoolo. Kalule yamanja n'akuwa bbiiru. Musumba manja obukadde 3 eddwaliro nga bw'otaziwaayo mu kyaki. Kati waggulawo akawunti olina ne fayiro olwaleero mu linnya lya Yesu. Kyuko ngambiro yakulya naye nkubulire tereera. Ate bw'ogira n'ogamba mugende nina fayiro
wagaana okuziwa ewa Mukama. Ennyumba yonna neerwala. Bonna obwana kanyula, nyaabwe kitaabwe n'omukozi bonna kanyula. Manange muyimirire wano abooluganda, ennyumba yonna ndwadde. Olwaleero mu linnya lya Yesu ogenda kugoba endwadde ng'okola ekigambo kya Katonda. Gambako nti aleluuya. Sasula ekimu ekyekumi kya Mukama, waayo ensigo. Gambako nti aleluuya. Beyiga jogedde bingi nnyo. Teeka emikono mu banka. Ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Mukama, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde. Mpa ekisa kipya. Nsabye okukyuka Mukama. Ompe ekisa. Ompe ekisa eky'okukola okwagalako. Omwoyo omutukuvu ti mu maaso go. Nyamba ekigambo kye mpulidde. Leka kibale ebibala mu bulamu bwange, ate n'ebibala bibeerewo mu linnya lya Yesu. Era nsabye omukisa gwa Katonda. Tonda bampeera omukisa okuva ku ddaala mugende ku ddaala eddala. Obulungi bwa Mukama, okuwangula n'okugaziwa n'okwanjala n'okumanyika bibeere ku bulamu bwammwe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu.